Mu kifo RSSO Makindye Robert Mukooza byalambudde gyebagenda mu maaso n'okugema abantu ekirwadde kya COVID-19 doozi eyookubiri kuleka eddwaliro lya gavumenti ery'ekiruddu n'ebirala. Kyokka kizuuliddwa nti ekire ky'enkuba ekikedde okutonya enkya ya leero kiremesezza abantu okujja okugemebwa. Ku ddwaliro lya Kiruddu asonga bayambibwako eggye lya UPDF be yabadde bagema abantu. Kyokka abantu olabye RCC ne batandika okumulombojjera ebizibu bye bayita mu muggalo ogw'ennaku 42. Ensaba abasinga ffena tuli tetwafuna kawunga sente bazisindike ku masimu gaffe. Nze zandibadde zimala ne simenti ziyinza n'okuntuukako. Tweza twali mirimu twalina kyakulya. Omukulembeze mugambe ntya? Wo otuuseyo mugambe ayamba ababooda famireza tulina kyakulya. Ye musawo Ronald Sendagira akulembeddemu okugema ategeeza nti abantu bajjumbidde okugemebwa wabula ng'abasawo balina okusomozebwa kw'entambula. Abasawo tetulina kutegeka yonna yonna gye tutransportingamu naye era buli omu yonna yenna yenna yeeyiyo okujja okumugema. Okukola wano ku ddwaliro tewali ntegeka yonna yonna tetunabafuna transport means naye abantu bajja bakozesa transport zaabwe. RSSO Mukooza akubiriza abantu okwongera okwekoma ekirwadde kya COVID-19 ate n'okujjumbira okwegemesa. Alabudde baddereeva abajingirira amabaluwa basobole okutambula ku nguudo. Bajja n'ebbaluwa enjingirire tuzirabyeko nakeddeko awo ekibuye ne tulaba naddala companies ebyokwerinda bino ebyobwannannyini private security companies ne wabeera n'abalala nga baba kino tebalina kubeera ku nguudo ne bakola ki? Yudaya Namiaro, yakusakidde guni okulaba Bukedde TV1.